oluddeyo kati ate mizani olese yaki? Nalowoozesa nanduto nyinza okufuna ya abantu b'empima. Kati wabala wano wazze kolo oba wazze ku mukolo. Mpola mpola tujja kuswala. Era njogera mpola naye gwe naye tolaba nti byokola tebiriiyo. Buli wamu n'ozunga ne luminzaani. Nanduto oyagala omulimu gwa jjajja manga litangusuulirire. Mba nina okujja okukola kasente. Newankubadde guno mukolo era abantu abaagala okwepima babaabo. Abantu bagenda kulya. Oli ajja kulya nnyo akute ng'alina okumanya azitowa atya awewuka atya. Otama. Nati kutama kinnanduto. Kati ye kye kikuleso tula n'otagenda tula eri mubako. Ate kati ngende mubako mbamanyi. Oli muko. Ate mbamanyi. Nabo benyini nti bamanyi. Lwaki ate ngendayo wano gye wamanyi. Nawasa wano. Sisobola genda eri mubako. Ate era nabali abazze bawasa wano. Bali. Ya bange. Lwaki temutuleka tulinde emmere yaffe tugirye etuuke ffe temutulekaanira? Ayogedde ku nsonga y'emmere nanduutu kakana. Emmere enejja wenno onyiize linda kakana tulinde emmere wamma anti Saluuni. Emmere ejja tugirye naye ono ali mu kuntabula. Y'ensonga enkulu etuleese. Kanaawe olokompaka nnyo tebikkwa. Akantu akatono minzaani obuminzaani ekutabule nanduutu naabe oyomba nnyo onooba mukazi wa ntondo. Minzaani obuminzaani. Werekera okweyingiza mu bitakkwata kukola ebikkwata. Nze nazza kulya mpawumingira. Wamma nkwagadde ate Saluuni. Olina kwogera nange so si nabali. Anti kati mbadde mutaso oyo oyinza omukuba nanduutu nkumanyi ngugwe toswala. Osobola okubiraana omuntu ku mukolo ate omukolo ne gutanyuma. Kale sirikako. Kulinde emmere ejjajjukira ogenda kulya empombo. Nanduutu naawe kati nno sekasekako. Wonna bw'omaze okwetonaatona atonyiige nanduutu ekyo kiba kibi. Gwabadde ayomba tumayi. Kale nzikakkanye.